Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya, mwasiri mutya. Nudini Ntege once again. Mbabuza ko obulamu bulungi, yonna gye musinzira okutulaba. Mwebale kubanga mutugoberera, subscribe, share, comment, like, ate ogene maaso ngo otuwabula. Mu ggwanga Uganda akasana kongedde okwaka. Enfuufu. Abakulembeze baffe mu bitundu gye biri. Mwine ebimotoka bya district eby'amazzi bituulaawo si kyamaanyi nnyo saawa nga nnya ne muyisaamu ekimotoka ne kisombamu ensomba nga 5 oluguudo ne lufunamu ku mazzi saawa 9 ne mutuddamu ye service gye twagala ne tugamba yes ne mumba n'ebimotoka ne bibeeraawo bikola ku mbaga zammwe ku mikolo gyammwe ng'eno enfuufu bwetutta bannaffe mwagala omuntu ye akola atya Munnayuganda okufuna ku at least obwo butonotono amazzi mugasobola. Uganda erina amazzi almost everywhere, especially here in Kampala n'ebifo ebiri eyo waliwo ebifo kyentegeeza kati nga ennakawuka kawewo wawanvu ne waliwo enguudo nga just kilomita 3 nga amazzi kanse gasobola eggomola ligasobola abantu ne batabonaabona nnyo. Ekyo kiri awo. Ebyobufuzi byongedde okutambula. Nakugambye olunaku olw'eggulo nti omukulu yabaddeko ku kitebe kya NRM n'ajjayo empapula mu kuzijjayo omukulu Moses Ali. Ensi n'egamba kiki kino omusajja nga yeetaaga okuwummula lwaki yazze. Tujja kufuna abantu ba NRM mu maaso batubuulire kye bakakasa ddala omukulu Moses Ali gy'ava abantu baggwerayo ddala. Ensi etandikira ku ye ekoma ku ye endagaano ki eri awo. Nze nno mulaba bambi yeetaaga okusigaza ebitiibwa bye byonna naye ate agibwe mu lwokano lwa leebuleebu yambuka kkirira birimu okuwuliriza sikiwa nti omuntu abeera represented. Bwe twavuddeyo ne nkutwalako ekyabadde ewa omukulu Medard Sseggona Busiro East. Abantu baayo bakyawaga nti Sseggona CV gy'olina nkadde empya ey'ekisanja kino bwe bagikubuuza naawe ogimanyi togyekakasa. Bwe bakubuuza okoledde ki constituency yo, Sseggona okoledde ki abalonzi bo, Sseggona okoledde ki ekibiina kya Nuupu, CV eyiwuga maakyazi ogamba oli experienced nnyo, ogamba olina by'okoze byonna. Ekibuuzo kiri nti ebyaddala gwe bw'ogitunulako okakasa tozikawo. Magoola bwajja tuba tukoze loosi. Magoola ayinza okujja n'atatisa mu parliament naye n'alowooza ku bizibu ebiruma abantu ba East. Naye ate olumu oyinza okukeberanga mu parliament obadde oteesa naye kyenkana ki? Kyekibuuzo kyaffe. Oteesezza yes naye kyenkana ki? Kimala kuba watuuse okugamba n'ogamba nti gwe striker oyinza okujjayo striker ateebeera ddala ali n'oleeta ddako. Ebibuuzo byabadde bingi. Sseggona olina ekintu kye wayogeddeko nga bakubuuza ku bye wayogera nti omukulu Medard Sseggona weegeza mu ntebe ya Kyagulanyi. Mu kugiwoza Sseggona olina bintu bye wayogedde byenjogera amanne nga mutandise okufaanana Yoweri Kaguta Museveni mutya. Mwagamba constitution ya bisanja bibiri eya Nuupu ne tugamba tiiki. Kati ne mwegatta ku President Museveni gwe baagamba ebisanja bibiri n'ajja mu 96 n'agamba biri tabibala atandise mu 96. Ne tumubuuza kati gye ne 10 gy'ogibala kinti tegyali mu constitution. Ne twagala omubuuza kati tukuvunaanemu tufugira mu bumenyi bw'amateeka ate agamba nedda. Kati watugambye bwoti nti era omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu alina ebisanja bibiri okuva 2026 ekyo kimu paka 2036 nti kino mmwe temukibala. Bantu mmwe akatiba ka Museveni mwakyusa bukyusa ne musitula wano ne mujja wano ne muzza wano. Tubaye tumanyi tubala kisanja 221
226 226 230 siwe kirina okuba ate mutugamba mubala kuva 226 kino ekiwedde ani akibaddemu oba kyo tekibadde kisanja bwe tugamba ebisanja tubeere kiriya bakulu nti gundi ofuga ebisanja bwotyo bw'ojja okugamba Sseggona naawe ndu kati otandika ku kisanja kino ekya 226 mulekeraawo okuwuddisa abantu temubuzaabuza bannayuganda na balonzi bannayuganda bali mu kwegobako nfuga ya Museveni nkola ya Museveni mwe mugikyusa jambaza ngoye endala oli waddembe okunyiiga naye nze nkugamba bw'oweefumiitiriza amasi kyekyo abakulu batugamba mbu kati ate kiri ekisanja tebakibala babagamba ebisanja 2 bo bagamba 226 ekyo kifu kweyozaako nfuufu kati bagenda mbu kutandika ate kuva ekyo kyabadde awo bwe kityo ne ŋŋamba enewo nja kyogerako naye nze ŋŋamba awo tuba tuzze mu Musevenizimu akyusa akatiba bw'akola bw'ati nti nze bantu be bannonda kaakati bwe tunaba tuli ku Musevenizimu abantu bajja kuddayo ate balondera eddala nnyini kintu bwe muba nammwe kye muleese mwe temwagala bagambako ffe katubagambeko eyo tuvuddeyo tujja kuba tuzzeeyo singa n'abayo kiba kizze bwe tuvaayo eyo nakubyeko olubu lw'ebigere mu Masaka eyo nempitako mu Bokoto South eno abantu bamanyi Masaka Bokoto akola ekigambo kinene nnyo simanyi lwaki mu Masaka alina constituency oba mmeka ndooza nga 4 naye waliwo Bokoto gye bayita Bokoto South egamba bweti bw'ova ndowooza njogerewa nawandiisa ebyalo ndabe nalabye Kingo ababeera Masaka mumanyiyo Kingo Kyabbogo Kabwami yeeyo yes Kakunyu Enkoni ewali olubiri lwa Kabaka olw'e Masaka Kyangoma waliwo ekyalo bakiyita Kabulassoke Nzizi Kaganda Tagga Kakunyu Misanvu wala si yeyo Misanvu wala kondooza eyinza okuba endala then Kinoni batuuka Kinoni bagendaze Kinoni yes then Kiwangala oje bayita Ekisekka nojja ng'otambula ebifo eby'enjawulo kakati ebitundu ebyo ye mukulu Twaha Kagabo ono y'omu ku baasooka okuvaayo n'agamba yazzizaayo ssente ez'omuwi w'omusolo ne tulowooza n'ababaka abalala bajja kukikola Twaha Kagabo abantu be Bukoto South benkumenyedde ebitundu byeyo n'ebirala gye biri bingi naye mbikugambye Kyoko Kaganda waliwo awo ebyalo mbyerabidde bimu waliwo obuggaawo buli eyo munda obukola Bukoto South abantu bano byonna ebyajja ne bibaawo twagenda okumalirizanga abantu beetemyemu okola otya bwoti kitegeeza okolagana ne gavumenti eno kitegeeza okolagana n'omuyeekera kitegeeza Kagabo yasimba ekkuli n'agamba nze kyendiko kyekyo era President Museveni wampeera million 10 n'agamba nti n'ababaka wadde 10 ye tagenda kuzigaana agenda zikwata azitwale mu constituency natuuseyo ne baŋŋamba nti Kagabo ono Twaha yazimbayo eddwaliro ssente ezize n'asembereza abantu beeyo obuweereza bw'amala okukola ekyo n'agira bw'amala okukola ekyo
n'abeera n'abantu mu kulwanagana ennyo bagenze bakebera ababaka abanuupu ababadde radical nga bo banuupu bakoledde ki abantu. Era ne ŋŋamba omuntu yabadde muganda wange Kivumbi Jude ne mugamba omusajja wammwe nno oyo tagenda kudda weevu egenda kudda mu Masaka muno ng'eyeera n'ennyenje n'enkukunyi eziri wansi Bobi Wine agenda kujja ayeera bwezinga ekijja gw'omanya. Ne njogerako ne muganda wange Malcolm Musa yabadde agenzeeko waabwe eyo balabako. Malcolm Musa n'aŋŋamba nti ye mugenyi naye bwe yabuuzizza ani alinamu ku maanyi n'aŋŋamba ate abantu twaha akyalinamu ku maanyi. Bw'oyogera amannya bw'obuuza abantu 10 abasatu 4 bajja kwogera erinnya lye, bali abano 6 tebamanyi ani mutuufu. Ne mmugamba nti kaakati ekituufu kiri ki? Omukulu ani gwe bagenda okuwa ewa Twaha Kagabo? N'aŋŋamba nti ekituufu kiri nti abalonzi balabika bali undecided, naye Kagabo mu equation akyalimu. Nti Kagabo akyalimu, akyalina amaanyi. Saakalulu akagenda okugenda mu maaso e Masaka Munnayuganda kalinde tekagenda kubanga bwe tulowooza. Eyo nga nvudde ewa Twaha Kagabo bwe bigenda okubeera tukomawo e Kampala nga bwe twatandise olunaku lw'eggulo. Kampala kiri kitya? Kampala kiri kitya? Nga mmaze okubuulira ekigenda okugenda mu maaso eri gye nagambye e Nansana municipality tukomawo ko wano mu Kampala. Guess what happened? Akalulu kali bwe kati mu Kampala. Kawulirize nnyo, akalulu kali bwe kati mu Kampala. Katya akalulu ke Kampala. Tutandike ne Lubaga South. Lubaga South mwe mwali omukulu yasenga okukolerayo erinnya mu mirembe egisembyeyo egy'amaanyi, Ken Lukyams the man. Ken Lukyams the man. Nali nsoma oba P7 oba P6 nga mpulira erinnya Ken Lukyams, nga buli muntu oba oli w'e Masaka oba oli w'e Mpigi oba oli w'e Luweero oyina teri atawulira ku linnya Ken Lukyams. Paka kati buli muntu amanyi kibayita Ken Lukyams. Naye constituency eyo fast forward yajjamu awo muwala wa Ken Lukyams, nemala nejjamu omugenzi Katolu Bwama, kati wali omukulu Aloysius Mukasa. Aloysius Mukasa ono yajja n'amaanyi nno mu akalulu ka 2021. Bw'onoonya omu ku babaka abaali basinze okukolera abantu b'ekitundu yali Aloysius Mukasa. Yakolera nnyo abantu be bambi, kyenyinza okugamba. Ne bamwesiga nnyo, naye era mu mboozi ezaafuluma wano waaliwo mutako ono gwe banyumya eyayisinganya emikono mu kibiina kya NUP okufuna kaadi. Bagamba kuloozi ku ssente eziri ku kitundutundu kya Kawumbi kyagenda, era kaadi abaali bamwesibyeko abalowooza mbu balina amaanyi, Aloysius Mukasa yabamegga mu mbeera zonna, mu ssente ne mu kukolera abantu. N'atuuka mu Parliament abantu Aloysius Mukasa tebamulabako. Paka kati banoonya Aloysius tebamukola ki? Abantu ba Lubaga South. Lubaga South yono ewali church wennyini oyo yenna Lubaga South. Nalukolonge eyo mu Mayoni Lubaga South. Kabuusu eno ngodde eri maaso wa Wakaliga Samuel eyo nobanga nokirira Lubaga omutegedde n'omutwaliramu eyo yonna ye Lubaga South. Natete side eno Natete Lubaga South kati yoyo gwe tutegeereza gwe tubere Lubaga South. Naye omukulu kiki yakola? Mu kukola byakoze Parliament
ng'ababaka betumanyi ab'enjawulo aba Nuupu betusobola okuteeka ku nninga nti tubuulire ebintu 2 by'oteesezza mu myaka 2 nga ku lupapula naawe obirina ogamba ebyaddala nina peegi 10 bino nze nabiteesa mu myaka 5 ngambye 2 saagala ongambe nti ababaka bangi 2 kitegeeza omwaka mulamba oyinamu omukisa oguteesaayo ebintu 3 buli myezi 3 n'ofunayo ky'osuulawo beena kitegedde 2 nti kino nakiteesa kino nakiwabula Aloysius Mukasa ali ku babaka abo bambi ng'ebintu tebitambudde nga bwe byanditambudde era abalonzi ng'omukulu Kyagulanyi Ssentamu bwe yatusuubiza nti ffe tugenda okulonda bagenda tuleetera ababaka abo ababadde mu paalamenti n'abalala bajje ku ground ffe tugambe omukulu ono bannayo tusaba mujje twagala ffe ababalonda tukusabeyo busabi tugambe nti nabateeseza kino nembateeseza kino nembateeseza kino ekyo ne kiggwa nembaloobingira kino nembasakira kino nembasakira kino nembasakira kino nenteeka bano ku nninga nagenda ku poliisi era ne record zino nenkola kino bwererere temwandaba ffe tugambe kyekyo naye nga bigenda mu maaso agali mu nkuubo waliwo omulenzi muvubuka mwami ennaku zino abajjukira tayimu y'omugenzi Katolubwama yalina omulenzi Habibu Buwembo muvubuka w'amaanyi amanyi amateeka yatoloba nnyo ne Katolubwama ng'agamba yamubba n'akomawo mulundi guno abadde instrumento nnyo mu kisanja kino y'omu ku babaddewo nnyo mu kukunga bannayuganda okubeera ku Nuupu okuwolereza Nuupu n'okukola biki ebiringa ebyo Habibu Buwembo we alubaga South nga bwe nnamukugambye kaakati tabbo nejja ng'akalulu kalimu sukwe y'abantu gye bali abalala naye kati betumanyiko wabaddeyo Rain ono ng'ayagala kifo kya mubaka wa paalamenti naye okuddayo yaddayo n'asomako musajja wattu baddayo okusoma Rain ono baddayo okusoma n'asalawo nti yajja agenda kujja yeesimbewo ayagala bubaka bwa paalamenti Lubaga South okitegedde Lubaga South ajja njagala kubazanyirayo ku interview y'omukulu nga asome kimalo kwesimba okuwa member of parliament owulira ndabanga bwe mbeera kansala lwaki member of parliament lwaki si kansala lwaki ndi muyigiriza ekimalo okwesimba okuwa member of parliament tuli ku mukulu Rain ndabanga bwe mbeera kansala oba LC5 sijja kujjayo kyenjagala ekyo oyagala okujjayo. I want to be a member of parliament. What is that? The following. Number 1, to help my president, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okufuna obukulembeze bw'eggwanga. Ndaba amaanyi obukulembeze bakugabira mu parliament. Nakyo kisoboka osobola okufuuka president through parliament. How do you want to do it? Obadde tokimanyi nti waliwo amateeka agali mu kwagala okuyisibwa nga president agenda kulondebwa mu parliament. 100% mani n'omukisa ogufuula president wange president w'eggwanga. Tuli ku mukulu ateesa. No. Olondeddwa leero ogende mu parliament okay? Ogenda mu parliament kigenda kuyamba kitya president wo okufuuka president w'eggwanga. Kimiyamba ebitundu 9 ku buli. How? Number 1, nga kyenkugambye nti waliwo ebiteeso ebiyisibwa mu parliament. Okay? Waliwo ebiteeso ebiyisibwa mu parliament okugeza
eri tekali nkugambyeko eryagala okuleetebwa nti pulezidenti alondebwe muki mu house mu parliament. Tuliko Maulana omusoyisoyi. Atenkizo. Ogamanyi bulungi abiri. For example, twabadde ne Kasemba amabaka abiri atenkizo. Bulira. Ogamanyi bulungi abiri. Agakayisibwa mu parliament. Oyo omukulu bamuyita Rain. Agayise mu bwangu ennyo. Rain. UPDF Act eyo mwagimanyi. Aliwo? Aliwo? Njogedde saagala kuddamu. Omanyi kongo oyagala nnyo okulabisa abantu. No, just imbuuziza nti waliwo biri parliament zeyakayisa. Wiki eno. Tunyumyamuko. Do you know them? I know them. Which one? Which ones are those? Number one, ebbaga erisooka erya UPDF oba bannansi okubanga bawozesebwa mu kooti y'amagye. Number two, ebbaga eddala eryokubanga bakadaama oba abaganda baffe abakolera ebweru balina okusasula nga akakadde kamu n'ekitundu buli mwaka. Ulira omubaka owulidde nga bw'okinyonnyodde bayingira nga babba akalulu. Kati Uganda agenda kubeera atya? Ewasembayo. Agenda kufuna tugenda kubeera ku excuse owulira ewasembayo parliament enejja gyagala oyingirirako eyo 12 naye yingire opposition Uganda kutya wise okweya. Number one, nsaba Bannayuganda bonna abali abalina obusobozi abasobola okwetaba mu byobufuzi by'eggwanga lino babyetawemu ku mutendera gwonna okutandika ku local councils kujya abavubuka mwetabe 99 ku 10 mu byobufuzi by'eggwanga lino. Secondly, mujje mutuyambeko mu kaseera k'okulonda mu 2026 mulonde His Excellency Robert Kyagulanyi mujjeko. Thank you. Toberangako kansala, toberangako chairman wa LC1. Ekyo yakizimu. Has performed. Ulira wano. Okozesa kulukimo ki? Okusinziira ntambuddeko naye ebikola birina okuba nga birabika sigwa biraba wekka. Osinziira ku kongwe ekyo naawe okiraba. Ensiimibwa gyasiimibwa ne bw'ogendako mu lwako kati gwe tofuna ku mukisa gendako mu constituency. Ye kati nze ntambula ne ngendako mu constituency and people are very much appreciative. Parliament ogimanyi. Listen. No, you see, Kano kagendo sembayo. On that, take you Kuli on kumugagga Maola manya Rain. Omusoyi ekisinga giri ena. I want you to assess. Anyway, waliwo ankubira nsonyi. Emirimu egyo. Emirimu egyo gimanyi okusooka. Kati gusooka ku mateeka. Tuliko Kasemba yako mukulu. Goyogerako nti is one of the best performing MPs. I was comparing that. Oyinayo biru gy'omanyi alese. Listen, I was comparing that too. We were comparing that too. Na mulimu ogwokubiri. One, kukola mateeka. Two, supervising executive arm of government. Ulira. Supervising executive. Supervising executive. Yeah. Supervising executive. What is that? Eggwanga litambulira ku arms ssatu. Judiciary, executive and legislative. So mulimu gw'aba legislators okubanga ba supervising government. That is the executive. Ogwokusatu. Mulimu gw'aba legislators. One, amending. Toberangako kansala. Ulira. So oluvannyuma lwa Rain okwogera ebintu bino byonna bakama be baatuula ne bamwebaza ne Mukasa yennyini n'amwebaza Aloysius nti weebale kuvaayo kweyanika kukakasa nsi eno nti bwoti bw'oli era ekifo nkisigaddeko bw'omu. So n'ensonga eyo mu njogera ennyangu Rain ye
yeeyamba okwejja mu race balina kutuula naye ne bamugamba obwa kansala bwe wali ogamba bwe tosobola tobuta ne kwero si ne ku division mayor era bamugamba kibulamu naye ng'oli muntu mulungi naye nga byonna bigenda mu maaso Rain akyasobola okuyiga akyasobola okutendekebwa kitegeeza nti gwe wenna aliyo ng'oyagala okwesimbawo tandika okutegeera ebintu bino oleme kutuuka ku wantu wonna ng'ovuluga buvuluzi n'abagenda okulonda bagambe naye ebyaddala gundi waffe gwajjidde ku tiketi yaffe naye ebyaddala ogisaana lowooza ku bantu abagenda okulonda tubaweeko nabo ku kitiibwa tubagaye kale muli bantu banafu naye tubakoledde ekisaana liyala omuntu gwe mutuwadde okulonda kakati eyo bwe twabadde tuvaayo kwe kuleeta mu Habibu Buwembo ne bamugamba kakati gwe kunga Uganda Nyanzu wano wabadde kunga Uganda Nyanzu tugenda mujjawo akoze emivuyo mingi aswaza family aswaza ekibiina bw'okwata minzaani byakoze ne minzaani ebimwogerwako Nyanza amaliriza minzaani y'ebikolobero oba ebitazimba kibiina ebisinga obungi therefore Habibu Buwembo Alozias mulekere tugwe tukuteeka eno naye ng'era okimanyi nga bwe bitambula towerabira n'omukulu ono tutambula naye ono agira n'aripootinga yadde bajja kikugamba si kituufu naye omukulu ono atambula ekirala ekiri ku kitebe kya Nuupu bannanga abajja okwewandiisa baŋŋambye mbagambeko mwabategerawo abasajja bali awo bangi abavubuka abalenzi n'abawala bali awo buli ajja gwe bakuba oluseke ajja gwe ye noomala ojja n'otabalekera mazzi abavubuka abali awo obabuuza mwazze kukola ki tusanyusa okukulaba otulese otya kati ojja wabaze nti omukulu yatusaba ali milioni 10 wano 5 wano ate kati oba ofuluma olina convoy giwajje nayo Lubaga South bwetyo bweri Lubaga South bwetyo bweri Lubaga South bwetyo bwetambula ekibuuzo kiri nti omulonzi wa Lubaga South ababaka bemuwa kaadi ye beyeetaaga ababaka bemuweereza mu bantu basaavinga bantu bano oba basaavinga kitebe ebyo temwagala biwulira naye nze nja kubyogera ababaka betulaba basaavinga kibiina basaavinga bantu oli ajja kuŋŋamba ffe ekibiina oba ekibiina kyerondera abantu baakyo era naye bwe tuba tugamba nti era bwe bakakasa nti nno bwe kirina okuba abantu bano tebakuba campaign tebajja mu campaign tukimanye ewaffe Makindye Ssaabagabo municipality Makindye Ssaabagabo municipality mukulu Serukenya Ssaabagabo municipality okakasa byokoze bantu ebasuubira oba si kyo bannanga ababaka ba Nuupu mukoleyo olukuŋŋaana mutuyite ewantu mutubuulire obuzibu buli mu paalamenti eyo tuwulire ku lutalo oluli eyo nkuba Kasavu Kanyama maaso awo si leero naye olulala nja kuleetera ku ntebe ya bwa Lord Mayor bwezitowa essaawa eno entebe ya Lord Mayor ani ayagala okutwala ekifo kya Lord Mayor wa Kampala ne Lukwago emyaka ndowooza akomawo sikiwa nti Lukwago ayinza okukomawo ku kifo kimu ekyo ekya Lord Mayor emyaka 15 ayinza okufuuka president w'ekibiina kiri kya
ekipya wakiri PFF balina ekibiina ekipya ekibiina ekyo kigira ayinza okuba president wakyo naye najja kuba president. Sikiwa nti Lukwago ayinza okudda ku bwa road mayor emyaka 15 abantu agenda bannyonnyola atya ng'akomawo. Tegube nga gwafuuka mulimo. Mwana omuntu omulaba mu office nga gwafuuka mulimo ddala nga ye ali ku mulimo akola nga temumanyi omulimo gwa waka career yafuna mulimo gumusasula. Sikiwa nti Erias Lukwago ayinza okudda ku office eyo. Ayina avuganyiko ku Museveni Lukwago. Twagala mulabako kweyo entebe. Erias Lukwago nze njagalo gye tukwate NUP, tukwate PFF, PLU, Ecological Party n'abalala bonna mutuule wamu. Nkubuli. Ale ku chai. Twogire chai. Kiteke ro. Bana nji saba. Munda wa. Laida wala. Okay, badde nkyakugamba maaso nti bwe nnakolekire kiri ku bwa road mayor nayo gye kiri ndaba abantu bangi kati FDC leeta Ibrahim Kasozi. Yes, Lukwago ayinza gwe nimanya ayinza okuba akomawo naye nze ndowooza teyandika naye office agikoleko ekimala. Then ndaba Wells bali mwezo ajja NRM ebina waliwo omwami omulala naye wa NRM atali kamida ayinza okugira ne kuwa independent naye bali bamuwadde kikwenda kuseka nno Nsereko Muhammad alina ekibiina ekipya Ecological Party nabo baleeta owammeeya. Jjukira Nsereko Muhammad ajja kuba pulezidenti ayagala kwetira kuba pulezidenti agamba yetanyumya ku Museveni. Nsereko Muhammad nti Museveni yagamba Museveni alina byakoze naye alina ebimulemye era agamba Museveni alina bye yakola ate kati ayonoona byonoonye kati yagamba wagenda okugira atereeze ate alete ne solution to the existing problems eza Uganda. Nsereko Muhammad yayagala kuba president. Twabuuza bibuuzo Nsereko Muhammad okujja ku president ddembe lya bulala nga naawe oguwagira bwe yajja bwalina eddembe lye. So etwali twogera mmanyi njogera kuno nakuli ababaka bo batyo bwe mbatambuliza abali awo nja kuba mu nnyongero okukubiramu ku ttooki naye ng'ekiri ku bitebe byombi mu NRM kyekigenda mu maaso mu NRM kulonda mpapula nomination kwewandiisa kujjayo mpapula kakasa nti ngenda kwesimbawo ku tiketi eno nesimbawo ku tiketi eno bw'omala okomyewo bw'oli mala okukomawo makudize naye NRM erina akakodyo ke yaleese yasumuludde emiriro gy'abaana abawala abalabika obulungi abakazi abalungi ne baleeta kaakati nomwe NRM oba olabika bula ng'oli oli mwannyinaze wange sijja mwogera era mwannyinaze afaanana obulala ate mukwano gwanamuleke NRM yaleese katibaka abakazi balabika bulungi era gitandika okutunuulira ani ajja ku kifo kya NRM mboofu fire banyirira ate baana baasoma balina brains. Time is coming tulaba ani asobola noono omukyala no Farida Nnanga lwa bizibu bya ggwanga lino ebizibu byalina si bizibu bya kibiina mwagira nti abantu baakoowa NRM mu bibuga naye bwe mutuuze bambi ebbali alina ensonga naddala ez'abakyala. She can represent them well. Yes, Ssemujju akomawo aluddeyo mu paalamenti. Ekizibu kya Ssemujju oli muteesa mulungi nnyo era bw'ombuuza nze omubaka wange ow'emyaka gino 10 I would put your name wansi nenteerako Nsereko Muhammad naye abantu tugenda kukufiirwa mu paalamenti Ssemujju yadde emirimu gy'omubaka mirala naye naawe obukodde obusukka
Ssemujjuŋŋanda oli mubaka mulungi nnyo naye naawe olina zikkalina z'okugomodde gwe kyogamba sente ezo zijjawa kati bwoba olina sente naye gabanaku ne banno yadde emirimu gy'omubaka mirala ogikola bulungi nnyo nze Ssemujjuŋŋanda naye abantu kalica yaffe eri bwetu tugabane ffenna tuli mu struggle tubonaabona gwe tuwejja mu struggle Ssemujjuŋŋanda oli mulungi nnyo naye bagenda kukujja mu paalamenti lwa bukoddo bususse tujja kufiirwa naye naawe ojja kutufiirwa Ssemujju obukoddo bususse bannanga abantu b'ekira bagamba omusajja yakodowala ne bw'asanga amazzi nga gatadde si mulimu gwange tasobola ddaba mutwalo gwa ssente Ssemujjuŋŋanda sigamba nti muwa abantu naye mwe mwamanyiiza abantu abalonzi maakyaza okola nalaba Kaduna Birubega I think yalinga 2011 kisaana kya 2011 ripoti yafuluma nga yali asinze okuteesa tebaamuza mu paalamenti Ssemujju ebyo bimanyi bulungi lwa bukoddo Kaduna Birubega mukoddo nekkotali waayo ali mu bukoddo bw'oba naawe Sseggona muli bakoddo nnyo ate gwe n'okuteesa tuteesa oteesa lw'oyagadde Ssemujjuŋŋanda oli mukoddo nnyo ekisusse abalonzi banyiivu oli mukoddo nnyo sigamba nti gwe mulimo gwe naye naawe nga bw'oyirimula ebizimbe ennyumba ebyo gwali kwoleka tolina mulimu mulala gw'okola era naye nga bw'osaba lipooti tulage ku nnyumba mwali osula nga tonnagenda mu paalamenti bw'oba ogamba nkuyinge tulage ku nnyumba gye wali osulamu nga tonnayingira paalamenti naye nga emirimu gy'omubaka gy'ogikoze naye ku gurawundi wano totusakira n'otusakira tosaka Ssemujju okuteesa oteesa 100 gwasinga naye osakidde ki abantu bekira abantu olumu beebuuza nti Ssemujju otusakidde ki abantu bakira oli muteesa mulungi wa ggwanga naye abantu bakira Ssemujju otuwadde ki tulowoozeeko naffe ng'abalonzi otusongereko nti bino wammanga abantu beekira mu bifunyirwaku banze mubituuseeko nga nze omubaka wammwe doketi yange akafo kange my constituency eyakira municipality mufunye bino because amyo MP mukulu bisongeko Ssemujjuŋŋanda abantu mu nnaku yaabwe n'obutamanya ajja kukujja mu paalamenti so mbadde ŋŋamba kale emyezi gino egibulayo etaano baako ky'oyamba ku bantu Ssemujju oli muteesa mulungi naye oli mukoddo nnyo obukoddo bujja kubikka ebirungi by'okolera eggwanga lino lwa mutima gwa bukoddo weeyagaliza nnyo wekka nawulira likaabe muganda we tumuwa Ssemujju oli mukoddo nnyo ekyo kisusse abantu babeeramukko n'abantu Ssemujjuŋŋanda oli mubaka mulungi sijja kijjawo naye obukoddo abantu bajja kwerabira ebirungi by'okoledde paalamenti eno abalonzi kuba abakulonda balala bagamba omusajja ono naye nedda naye ali balaba olubiri lwewazimbayo ne bagambe mweno struggle gye tulimu ye ng'asobola ozifuna kiboozeeko Ssemujju nze nteesa byange naye obukoddo abantu abamuli bakoddo nnyo Ssemujjuŋŋanda wakyakulembedde Medadi Lubega Sseggona obukoddo kwotudde Erias Lukwago kwotudde Nambooze Bakireke ku bukoddo kwemutudde Ssewungu obukoddo kwemutudde obukoddo temuddiza bantu muli awo kunywa abantu mukisussizza Kawalya naawe Kawalya wano Lubaga North abantu nabo bagamba tolabise obukoddo mwebuli Kawalya gwe weesiga mbu Kawalya weesiga ssente ez'okuwa ku kitebe
ekimumenya amateeka Kawalyambo mmwe mwesiga kimukwata ssente zitwala ku kitebe kya Nuupu wali nti abakuwa kaadi obamanyi abalonzi si be bagaba kaadi. Ekyo nakyo nkiwulira mwekiri mbo ababaka abamu naddala abanuupu mwe mugamba ew'okujja amasannyalaze tumanyiyo kasita banampa kaadi message ejja kujja egamba woolaba mbuleera tiikinga woolaba mbuleera tiikinga. Therefore bano abantu ne bw'otabafaako gwe n'omatiza kiri ekitebe ebisigadde teweetaaga kumanya. Naye olumu abantu bajja kujeemera ekitebe ate nzize nkiraba kijeemera mu bitundu ebyenjawulo eyo ebbali lwojja okumanya nti basinga nakoleraka. Waliwo ebintu byaffe enkola yaffe ya Uganda nti ali waggulu tulya naye. Ojja kumbuza egyo mirimu gya mubaka nedda ffe wano bwe kityo bwe tukimanyi omugagga ffe abakuli wansi bwe tutambula naawe buli wojja tubaawo n'okwokulya. Buli lwojja tumanya nti tuwonde tunyudde ku kyali tulye ku omugagga kaze tunaalya ku nnyama naye gw'olya bantu mmwe. Embeera eyo si nnungi n'ensonga eyo njagala kubasiibulira bagambe nti bwe ntyo bwe ndabise olunaku olwaleero bw'atulaba oteesa ki oyinza okumpabula bw'obiraba otya akalulu kasembedde byonna nga bwe mbyogedde nyinza okuba omukyamu nga gw'oli mutuufu naye okulonda bwe kunaaba kutuusa tebakuwuddiisa nti woolaba yero yambala nedda bw'omala okulonda bano abantu oba olonze muntu kugenda ye kweyozaako si gwe kweyozaako. Kati n'olwekyo londa omuntu gw'okakasa nti yadde Ssemujju ngambye mukodo nnyo bituufu naye ati Ssemujju Nganda ye ateesa anoonyereza ateeka gavumenti ku nninga. Naye tulina abantu nga mukodo nnyo tateesa ng'agejja bugezi. Nalaba omubaka w'e Nakifuma bannange namulabako yali munenenene naye namulaba musiba ssente bw'aleetayo olugoye olumutuuka nga yali yalugula mu 221 olw'essuuti bw'aba agirina emutuuka mwaka kati ali bwat. Kati oyo yagenda kulya abantu b'e Nakifuma mulowooze gwe mubaka wa mumubuuze naye se nga struggle ekugeza gwe bugeza ono yagala eveewo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukwatagana ate olungi ennamba kweri nina yambuuziza n'olunyi wabadde oyogera ku kigimusa nga sinasi wabadde oyogera ku kigimusa nina bagambye nina abantu bennimira emmwanyi bennyambako ndima emmwanyi naddala abeera ebweru w'eggwanga olina ettaka lyo olina by'oyagala okubiteekamu tumanyi kyaddikolera. Oyagala nnyumba yakuzimbira omuntu oyo ayinza okukuyambako ku nnyumba yo toliiwo tolina gwe weesiga mbaawo tuzimba ffenna. Oyagala nnyumba yakugula olwo obuyumba nno obutonotono $4,000 $5,000 n'ofunayo akayumba n'omanya nti kale ndi ku gundi n'ekisenge n'eddiiro bisenge 2 n'eddiiro $5,000 okafuna bisenge 2 ddiiro kapuloti akatonotono nga akayumba kawedde n'oteekamu abantu bonna beebaka olifuna obuwumbi n'olyoka ozimba ennyumba gyoyagala ate neze $2 million $5 kawumbi kisinzira wa oyagala. Ennamba yange weeri awo wansi 0701 55 85 6 0701 55 85 63. Mayumba okugulira ennyumba n'okuguza okusimbira emmwanyi n'olusuku awo ebyo bisatu olwonkubirira mwera.